Mwasuze mutya bamikwano, kansuubire mwasuze bulungi. Musiibye mutya? Kansuubire musiibye bulungi. Mugyebaleko, obulamu bugamba ki? Banange ekisiibo kibatwala kitya? Kansuubire kibatwala bulungi bamikwano. Mba ntuuse ne puroguramu ey'olunaku olw'olwaleero. Bw'oba ng'oli mupya, bannange mbaaniriza. Bw'oba ng'oli mukadde, mwebale nnyo mwebalire ddala. Omupya, subscribinga, likinga, commentinga, sharinga. Tusobole okubeera nga tukuza famire. Mba nzize ne munnaffe ow'olunaku olw'olwaleero agamba bw'ati nti baana bange mbasaba ku magezi. Mbawulidde nga babaŋŋambye nti mugaba ku magezi abantu ne basobola okutuwa ku magezi naye nange nzize nga nsaba ku magezi gammwe. Nazaala omwana wange, omwana wange ono ow'obuwala ne mbeera naye naye yafumbirwa ku myaka emito, yafuna olubuto ku myaka emito ddala. Bwe yabeerawo omwami we yamala n'amutwala n'azaala abaana be era yazaala abaana musanvu naye yabazaalira kumukumu era bw'obatunuulira oyinza oggamba balongo. Omwana ono bwe yamala okuzaala abaana be baali bakyabeera ne bbaawe era tebaayawukanako. Bambi musajja we Katonda n'amujjulula mu bulamu bw'ensi eno. Yafuna akabenje teyasobola kuwona era yafiirawo. Muwala wange n'abeerawo ng'atoba n'obulamu n'atoba n'obulamu naye yali akyali awo n'afuna omukisa ne wabeerawo ajja n'amugamba nti batwala abantu ebweru naye n'agenda ebweru. Mu kugenda ebweru yabeerayo ebbanga. Yamalako emyaka ebiri yasooka n'akomawo. Bakama be bwe yakomawo baamukubira nnyo amasimu nga bamwetaaga era ne bamwegayirira nti abadde mukozi mulungi addeyo. Bw'atyo n'agamba nze era mbadde njagala kuddayo sirina kye nkola wano. Abaana bange nze nnina obbalabirira, nze maama nze taata, nze nnina obbaweerera. Ne mmugamba tewali buzibu era yatambula n'addayo ku kyeyo. Mu kuddayo era yakola emyaka emirala ebiri era n'akomawo. Naye nga omwana ne w'aba alwadde bamuwa buli kimu. Bamuwa ssente ajjanjabe omwana nga teziri ku musaala era n'aziweereza. Akoze emyaka mukaaga. Bw'akoze emyaka mukaaga, bakama be bamugamba baagala bamufuule omwana ow'awaka bamuzaale era bagende mu gavumenti yaabwe oba balina bwe babikola nti bagende mu gavumenti yaabwe bamuwe bamuwe kkaadi emulaga nti mwana ye akole ebbanga lyonna ly'aliba ayagala. Ye agamba maama nze sikirinaamu buzibu kubanga abaana bange bakyali ate bakyalina okusoma ate bonna bakyali bato bonna bakyali mu bibiina bya wansi. Ate mbadde njagala basome. Nze saasoma naye njagala abaana bange basome kubanga ne taata waabwe kye yali ayagala era yali agamba tukole nnyo abaana baffe basome. Bannange nze ntidde. Namugambye togenda bayinza okukukola ekikyamu. N'angamba nedda bano abantu balungi era tebalina kye bayinza kunkola kubanga era buli kimu nze nkyekwatiramu ke bibe byakulya nze mbyekwatiramu. Ne mmugamba lwaki tebasigadde nga bakukolera visa ne baŋŋamba nti ebyo bikooya nti buli ddakiika myaka ebiri baddeyo bakole visa naye wano nti nsobola okuvaawo n'omwaka ne nzira ewaka ne ndabako abaana bange omwaka mulamba ne mmala ne nkomawo we mba nkyayagala. Bannange nze ntidde. Namugambye annyonnyole abagambe nti maama agaanye. Ye baamugambye nti annyinyonnyole nsobole okukitegeera nti ezo ssente ze babeera bamukolerakoleramu visa buli ddakiika nti babeere nga bazimwongera ku musaala. Omusaala bamuwa omusaala omulungi era bamuwa buli kimu. Bamikwano kinaasoboka mmwe abali mu biyumba mukiraba mutya? Nze nzize wano nga njagala munnyambe nga maama. Nammwe abatali mu biyumba musobola okumpa ku magezi munnyambe nsobole okubeera nga nzikakkana omutima naye nneeraliikiridde. Naye ate omwana ye mugumu nnyo agamba maama nze ne bwe giriba myaka abiri kubanga nze sigenda kuddamu kufumbirwa nze ŋŋenda kukolerera baana bange. Ekirungi bampa omukisa ne nkomawo ne mbalabako. Naye banange nze nakitidde bamuwe afuuke omwana tebamukole kikyamu bayinza okwekyusa nga bamanyi nti nno kati bamwefunzizza. Mbasaba ku magezi gammwe bamikwano. Era nange namugambye agenda kujja wano awulirize era alabe comments. Kye munaatusalirawo kyekyo kye tujja okugenderako. Tunaasanyuka nnyo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mukama abawe omukisa. Bambi amagezi mugabawe awo wansi mu comment section. Muganda waffe ono tumuwe ku magezi. Kituufu ky'agenda okukola oba maama ye mutuufu? Naasanyuka nnyo, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mufune olunaku olulungi. Mukama abawe omukisa.